Ampuliriza omulungi, nkwaniriza nnyo mu kitundu kyaffe eky'olwaleero musuula akabaluwa ka Nnalulungi kanzaalira ebitukula ey'omwenda mu katabo kaffe singa obadde ggwe. Mu kitundu ekyayita eky'essuula ey'omunaana n'esogga ekibuga, mujjukire nti omwo munnaffe mwe yatunyumiriza engeri gye yayingira ekibuga n'essuubi ly'okuddamu okulaba munne Maayi gwe tumanyi obulungi. Ng'atuuse ewa mukulu we yasangawo omuwala omukozi gwe tutannamanya linnya naye kansuubire tunaamutegeera, wabula nga baali mu myaka gye gimu. Tujjukira ng'atutegeeza nti mwannyini ewaka teyabeerangawo anti ng'asula ku ssomero gye yali asomesa, bwe batyo ng'ewaka babeerawo babiri mpozi n'omuto. Essuula eyo twagiwunzikalako abuuzizza munne oba yali amanyi ewaali omuwala Maayi, wabula ng'ategeezeddwa nti n'erinnya eryo lyali ppya mu matu ga gwe yali abuuzizza. Era awo Lake we yabiviirako ng'ategedde nti si waakwanguyirwa kulaba munne. Katuve wano tweyongereyo n'ekitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula ey'omwenda akabaluwa ka Nnalulungi kanzaalira ebitukula. Nga ngenze mmanyiira ekitundu, nasobola okufunayo emikwano emirala bwe twanyumyanga, era mu bo Sseeguya nga gwe nsinga okubeera naye. Ekyatugatta ennyo ffembi twali twagala omupiira, era engeri gye nnali omupya ku kitundu, munnange ono ye yannyambanga okundaga ewaali ebisaawe n'ebifo ebirala bye nnabanga neetaaza okumanya. Wabula gye twayitiranga okugenda ku kisaawe kye twali tusinga okwettanira, waaliyo omuwala Jovian, era ng'ono yali munne wa Sseeguya. Wabula nga byanyirira yeetaaga kukuba bulango bwa bizigo. Oluusi bwe twabanga tugenda nga ye Sseeguya mba Jovian we mmuleka, nze ne neeyongerayo. Engeri omuwala ono gye yali omuntu wa munnange, neesanga nga sirina ngeri ya kumwewala, kale nga kyenkana nange nfuuse mukwano gwe. Natuuka ekiseera nga ku kisaawe nsobola n'okugendayo obw'omu, Sseeguya ne bwe yalinga taasobole, anti yo nali nategeerayo. Wabula lumu nali mpita mba Jovian nannyimiriza. Yansaba nti bwe mba nkomawo okuva ku kisaawe mpitirewokko, waliwo obubaka bw'ayagala okumpa. Nange saali mubi nga nkola bwe ntyo nga bwe nali nsabiddwa. Mu kudda nga ntuuse ewaabwe nasangawo ne munne Suzani, era ye Jovian olwandaba nankwasa akabaluwa nga ne Suzani alaba. Mu kunkwasa akabaluwa talina kigambo kirala kye yayogera, mpozi okuntunuuliza anamu ttaano, era nange saamunyega mpozi okumwenya katono, wabula nga n'ebimwenyesa sibyekakasa. Akabaluwa olwantereera mu ngalo wano saalwawo nga nnejjawo. Munze nali nkimanyi nti akabaluwa akampaddeko kawa Sseeguya, era nagenderawo mu kibanda gye baalagiranga sineema gye nali mmulese nkamuwe ate bo maama. Wabula mu kibanda saamusangamu, naye bwe nabuuza ne baŋŋamba nti yali afulumyeko wabweru. Namulindako naye nalaba takomawo, ne nsalawo nzire ewaka anti nali nkooye okuyitiriza. Nga ntuuse ewaka nakassa wansi w'omufaliso ne ŋŋenda nnaabeko kino ekikoowukoowu kinzigwemu, era olwamala neebaka bwebasi. Akabaluwa saakasomaamu kuba nali ntya okujjula ebitali byange, ate n'ekirala engeri omuwala gye nali mwegomba natya, nga ŋŋamba nti bwe nkasoma ng'ebigambo ebirimu biwaana Sseeguya nga bwe nali nsuubira, obujja bwali bwakunzita. Ennaku zeetooloola nga sizzeemu kulaba Sseeguya, anti ye yateranga okujja ewaffe, naye ku luno yakandaalirira.
bwe nalaba takyajja ne nsalawo nkole obuvunaanyizibwa akabaluwa ke nkamutwalira ewaabwe nange ndifuna owange. Wabula nagenda okukebera we nali nkasonsese nga sikalabawo. Nalowooza nti osanga ssanyu yali yakakwekudde nga ntereerezaako ku buliri, wabula ne nti okukamubuuza obutereevu kuba nakimanya nga kalina be kayinza okumutuma okuteebereza ate nga nali saagala abirowooze. Era mu kukamubuuza nakayita bintu. Anti namubuuza oba waliwo ebintu byonna bye yali alabye mu buliri bwange. Era nantegeeza nti nedda. Yambuuza enkula y'ebintu ebyo wabula saamuddamu ne neefuula atabyetaaga nnyo. Nabivaako ne nteekateeka nga singa nnyiniko akambuuza sibulwa kye mmulimba. Nagendanga ku kisaawe nga bwe gwali obwedda, wabula ng'eyampa akabaluwa bwe mmubuuza okunziramu afaanana akaluubirirwa. Suzani eyalaba nga mpeebwa akabaluwa teyalinda kulaba kiddako, n'apapa yambe sseeguya amubuulire nga bwe yali akuuma olubugo naye nga lubaale ewange gy'alamulira. Ensonga eyamukozesa kino yali yeegwanyiza sseeguya, kale nga kyali kimuwadde omuwaatu omw'okuyita akyayise Jovian ye y'abaaganja, era mu kaseera kano yali alaba kisaalidde mu ntamu nga ddala kibuyaga amusuulidde. Yamunyumizanga bwe nali mpeereddwa ebbaluwa n'omukwano ogw'ensusso, era n'ayongerako mbu oluusi sseeguya waataabeeranga nayitiranga mba Jovian n'okwenywegera ne twenywegera. Omanyi bagamba owoolugamba alaba naye ekimutta kuwaayira, era ebigambo bino sseeguya tebyamuleka kye kimu, mba ndi waka nga zimuleese. Yannangira okumusigulira omuntu era ne yeevuma n'ensonga eyamuwaliriza okunfuula mukwano gwe nze omubi bwe ntyo, naye amazima ekituufu kuno kwonna kwali kunkonjera. Wabula bino olwangwa mu kutu ne nsalawo nnoonya akabaluwa nzuule oba ddala eyali akawandiise yali akawandiikidde nze, anti nako sseeguya yali akannangidde. Ekituufu wadde nali njagala okubakakasa bwe bampaayiriza, naye nali nsinga kwesunga ku kasisinkana nga kange wadde ssaali mwetegefu kumuganza kuba yali wanfiira bulago wange. Naye baalugera nti woosula olumu obalawo. Bwe nali nteebereza omukulu okubanga amanye amayitire gaako ku mulundi guno saamutya nakamubuuza butereevu, wabula nankakasa nga yali takalabangako. Nanoonya buli wamu nemufumbire n'entuuka mu mbeera y'ekibuze tebakinoonyeza wamu, anti ekigotta bakinoonyezaako ne mu kinaabiro. Naye ekituufu kyali nti omufaliso gwali gwannyuukiriramu bwe ntyo bwe nateekayo akabaluwa kano ne kasika obunnyogovu ekyakaleetera okwekwata ku mufaliso wansi. Kale nze bwe nasitulanga omufaliso nakeberanga we gutuula wokka, naye ku mulundi guno olw'obusungu n'amaanyi ge nakozesa nga ngusitulawo kaatendewalirwa ne kagwa. Nga sinnakasumulula nasooka ne nzisa ekikkowe nga nkirako ava okutindika eggendo. Era engeri gye kaali keekutte nakazingulula mpola nga ntya okukayuza, era olwamala okukafunyulula ne ntandika okukasoma, era kaali kasoma bwe kati. Ampuliriza omulungi, katukomeko wano olwaleero. Wennyini we tujja okutandikira omulundi ogunaddako. Atakuumira mpeera abankuumire, mubeere bulungi era mweraba.